Kino kye kiwandiiko ekyaweereddwa ebibiina ebigatta abavuzi ba bodaboda eby'enjawulo. Mu kiwandiiko kino, ebibiina ebitaba abavuzi ba bodaboda birabuddwa okukomya okukwata abantu, omulimu RCC gw'agamba nti gulina kukolebwa poliisi na KCCA. Tubaggyeeko obuvunaanyizibwa bwe baali beetikka, beebale nnyo okutuyamba, batuyambye for some time, naye ndowooza kati naffe kituufu nga gavumenti tuddukanye omulimu gwaffe gwe tulina okukola. RCC agamba nti abantu bangi baggyiddwako bodaboda zaabwe mu ngeri etali nnambulukufu omuli n'okubasiba empingu nga kino kikolebwa abo abeeyita abakulembeze ba bodaboda mu Kampala ne mu Uganda. Tetusobola kukkiriza mu Kampala kugenda maaso na nkola nga buli muntu waddembe okugulayo empingu n'atambula nayo nga bw'asanga tamusanyusa ng'amusiba. Mu Kampala, abavuzi ba bodaboda batalina siteegi nga bano baakazibwako lya Balubyanga bazivugira ku bunkenke era nga bakwatibwa olwo bangi pikipiki zaabwe ne zibaggyibwako ekintu RCC kyaweze. Ne balumye bannaabwe obujiji, bawambye bodaboda z'abantu mpitirivu, babakuba. Bodaboda 2010 ekimu ku bibiina ebyaweereddwa ebbaluwa nga biyimirizibwa okuddamu okukwata abavuzi ba bodaboda bakumbye kwerima. Bano bagamba nti kikafuuwe okukomya okukola ebikwekweto era ne bawera nti bakugenda mu maaso n'okukwata abo bonna abavuga pikipiki nga tebalina biboogerako. Simanyi nti owakatale asobola okujja mu bodaboda ate nowa bodaboda tasobola genda kutereeza butale, wabula aba bodaboda bennyini bebalina okwetereeza, ate ffe tujja kwetereeza. Oyo yenna ayagala okutabangula bodaboda wadde ng'oli mu gavumenti wenkana otya, tujja kwekanganga ate tujja kukukolako n'obulabe nga bwe tusobola. Abo balubyanza tugenda kwongerera ddala obbakwata, tetujja kukkiriza kuvugira mu kibuga nga toyinaamu siteegi. Mu lukungaana lwa bannamawulire poliisi lwe yayita ku bbalaza, yayogera ku bubinja bw'abeeyita abakulembeze ba bodaboda abatulugunya abantu era ne babeegaana nga bwe batabamanyi ssaako n'okuvumirira ebikolwa byabwe. Patrick Mukasa, NTV, akawungeezi.